okoze bulungi nnyo okutwegattako omukwano gwange olwaleero. Eno ye KSO nga bulijjo gy'osazeewo kubanga bw'otyo otambula nayo. Akadde akaawo akatubaawo nnyo, ye nze Kalule Najjibu Ssemwanga naye atuuse, tusobole okubanga lwakiri tutanula ku bigero kugenda ku bitundu ebiri mu waaka. Tugenda kutandika n'ekitundu ekya Middle East olunaku olwaleero. Tumale okubanga twekebejja ssaako n'okubanga twekenneenya embeera nga bw'efaanana. Tulaba ekiri mu Gaza, emundu eyongedde okusekebbuka. Ogenda okutuuka wali ku booda n'eggwanga erya Lebanon. Abamu ku Bayudaaya abawangalira mu kitundu ekyo baamaze dda okulaa gavumenti ya Netanyahu. Ffe tubikooye buli kadde evacuation ezitatadde tuzikooye, badduka misinde. Atabadde embetegeze n'eŋŋamba nti kale senga bano babadde bamanyiyo we Gaza kyayitamu, kubanga we Gaza kyayitamu buli kadde wano muveewo mweyongere katate muddeyo katate ABCD babikooye. Okwekalakasa gye kuli ensonga we ziri. Kansabe Najjibu abiri ng'atandikira otusobole okubanga tulumba ne West Bank. Kitokota si kisaanikire West Bank watandise okubanga wafaanana nga Gaza. Emundu eseka. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Tubaniriza nnyo munna bannange abatugoberera abatunoonyaako abatuwadde oda z'obundaazi nammwe mbeebaza mwatuwagidde. Naye katugende mu program. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Misa Kalule, ekiri Gaza, ekiri Middle East tuli mu kuwitinensi nga omu asobola okiyita ekiswalo, omulala asobola okiyita defeat. Tuli mu kuwitinensi nga defeat of the mighty Israel army. Lwaki ndiyise mighty? Mighty Israel army eno eyina amaanyi, kitegeera? Naye amaanyi gaayo gatuuse ku levo, abaana bagatuusiza ku levo amaanyi ga Isirayiri. Omanyi abantu abagoberezi baffe bano waliwo abamu abalowooza nti tunafuya. Munafuya abasajja. Tetubanafuya bannange, basajja b'amaanyi, basajja b'amaanyi era buli omu akimanyi. Era bayina n'abaamaanyi ababaliwa emabega waabwe si kyekyo. Naye wawe tukugamba nti omanyi buli w'obeera ow'amaanyi okumala ebbanga ddene owa abantu obudde okustadinga. Kitegeeza? Kati bano amaanyi gaabwe babadde nga baga exposinga ku bantu be bamu always. Ku bantu be bamu ki always, nga babalumba, babatta, bababunyabunya, bababaka amataka nga baba persecutinga mu mbeera yonna, abamma emmere n'abamma amazzi. Very good. Obaagalidde okubajjako amasanyizi kati katugabajjeko. Oshegera? Kati that concept evaako bano be mupersecutinga okutandika obbayiyiza. Kubanga jjukira, gwe woba okkiriza nti ono omuntu munafu, tosobola yiiya bukodyo bupya bumukuba. Oba wamuzala wakyaggwa kyaggwa n'omanya nti oyo eŋŋumi yange etya emungi emusobola. Kati ye yajja okuyiyizayo akayondogozo. Omusajja oyo waŋŋumi nti nze kamuyiza akayondogozo. Kati lumujja kutuuka ku musajja ng'ayina akayondogozo ng'obadde tokakola ki? Ng'omubalira mu kiri eky'emabega ye nga yeebeereddemu. Kati alyoka kuutula akayondogozo ku muki? Ku mutwe. Ensi etandika okugamba banna
kiki tuliko wano teshigeza nti amanyo bade tukakola ki tulina tulina nedda na ye akasera katuuse oli go gobaddo fafagana ye banga dene na kutegera ntegedde kati echo chetulimo ku witness nga mu Israel nti kituuse ku level twakola ko no program miezi ngesatu emabega nitugamba abatuuliriza nti Allah subhanahu wa ta'ala yafananya embera ya Israeli jeri mukati na efananira ddala ne farao Firauna Firauna je yabateekamu abaana ba Israeli ostegere kufuna kakati njagala kuleta analogy era kuva muki mustori ya farao nkuletere analogy nkulage Netanyahu nga situsa wa press conference nga yetondera nga yetondera abaisraeli olwokufa kwa hostage muki bali omukaga omukaga na ye press conference je yawadde ngenda kuwa aya eno ogenda laba nti bifanagana muko n'ebigambo bya farao byali akola ki byali ayogera mu aya eyo obwo kitegera aya eri mu surati esura yomu eyabi mu mukaga bagita bacha shura yaleka shura tujibikule ubikoze ino aya ngine naye esura yabi mu mukaga let me identify it aya eri mu surati shura yes shuara ino aya yana mumwenda ngagamba te mungu agambye bwati mungu a'udhu billahi minash shaitani rajim qala abantum lahu qabla an a'dhana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihra fala sawfa ta'lamun la uqatta'anna aydiyakum wa arjulukum min khilafin wa la usallabannakum ajma'in farawa gamba amantum lahu you believed him Musa mukiriza Musa before I gave you permission ngasiba wadde buyinza bumukiriza adana lakum ngasiba wadde rukusa siba wadde buyinza wadde rukusa bumukiriza indeed he is your leader who has taught you magic oyo Musa simanya ye yabatendeka edogo edogo lino but you are going to know mugenda kuntegera mu musera fala sawfa ta'lamun yenda kiraba yenda kiraba I will surely cut off your hands and your feet on opposite sides yenda basara ke mikono la uqatu'anna aydiyakum wa arjulakum okay ngenda basala tukaddem I'll surely cut off your hands ngenda basala ke mikono and your feet on opposite sides nebigere byamwe nga bwasala ugwaddyo mukono ugwaddyo mukono asala okuguru kwa kono kwa kono bwakusala ko mukono gwa kono sala kwa kuguru kwa ddyo abantu bano bayina obuyinza obuyinza bali bamanyi ngense batya then Mungu agambye and I'll surely crucify you all sidan nje baba mba kumisalaba munna ebigambo ebyo farao abigamba bani ebigambo bino farao abigamba ba magician jukira Musa ajje wa farao amugamba nkulete dobuchi obaka amugamba nene ebyamagero ngamane bichi byogera nze nina nabarogo bange abasinga machi amanyi amanyi Musa amugamba balete nze Allah wange yasinga oshegera kati abarogo nga farao atumya abarogo abali basinga mu biseera ebyo mu Misiri abasinga amanyi Misiri abarogo nga bakola ki nga babaleeta kati abarogo bagamba Musa nti Musa fe tuyina obuyinza
tusobola fuula emiti jaffe gino ki emisota kati Musa n'abagamba mu kikole ne bamugamba gwe soko osulogo n'abagamba mu soko musoko emigo gya mwenda kubanga mumunda ze muina amaanyi ne basulawo emisota ne basulawo emigo mugifuke emiki emisota emisota Musa naye n'akwata ogugwe n'agusulawo ne gufuka omuki esota esota nerimira buli obusota bonna bonna obuki Obwabali abalugu bafalawo bwe yali alese bakanganga mu Misiri oshegera kakati abalugu ne batya nnyo ne bagamba aman to be rabbi Musa wa Harun tukiriza ngate bebuza ku mukama wali abakoze ki Farao yabatumiza bamwebuzizaako kino kyebala ba Musa kyakola Musa kyakola kino omutigo no gumira ato abini omusota gwe negumira obusota bwa febona negumira obusota bwa abwe kobo kaitukiriza katonda wa Musa ne Haruna kati Farao kyabagamba nti bakuru nze yabaisi mumukiriza mujanga sibakozwa kuteki sibode rukusa oshegera kati I want njaka lotu nile that speech ya Farao yobu strong okubaka fanya ni kewarabienga Netanyahu ayogera chimanyi wamurabie nga abantu ba Israeli baiye ku ngudo bamugamba mukuru gendo tese nani n'abasajja ba Hamas fetwagala abantu bafe nayenga yavayo n'agamba abantu abo bamwera ne bamukiririzamu nabagamba tugenda kumalawo Hamas tujikube tujisase bule abantu bane bakikiriza nabo ne bakikiriza burundu after 10 months down the road Hamas echaina amani agakirizisa abantu ba Israeli nti nze gwe muinote sana ye wemba mwagala abantu bamwe kati bafo singo omukuru bamugamba twagala ogendo tese nani nabasajja ba Hamas kati omukuru abagamba mungamba mutya Chegera kachichi yakoze yegami namungenda bakurashinga mufusenga kugamba ba ambassadors ba Hamas abali wano namungenda bakurashinga afuse farao Anti watu wade kugeragiranya kicho kati ya kicho ndaba nono chaliko farao yabagamba nina batalaka na base makende mikono na maguru ku opposite sides ushegera kati ba agents ba Hamas kati ku maso ga abantu kati bafuse ba Israeli na Ben Gatt ye agent wa bigambo byani Netanyahu Ben Gatt ya kuira ba agent ba Farao mu government yani ya Israeli oshegera kati you know omuntu naba twa jembo zeno kulebe gama nti kino kiswalo eriani eri aba Israeli nti ba amani yes na ye buri jogo bakube mwumi buri kasera arali ka yafuna ya kayondogozo kati arali ka abakubisa buyondo buri agenda yo tavayo Philadelphian corridor je bagala okusigala nga ba owninga omwana yabagambye please tetujja kujikiriza kujibawa ekyo tekiri ekyo oba twekube ani oyo nno Yahya Sinwar omusika wa Ismail Hani Yahya Sinwar bamunonya bubi ni yabafu olaba tactics sint Hamas ya chusizam okutesa kati kutono
Oda jaya yisiza Abu Ubaida jaya tusomede Nti Weba janga mukumi abantu babu Nimbala bangaba jabanu mbamutreka weke mundu mkube Mutule Mutule mba kwa semira ambu tambule Tumeku dati kubuna abuna Tudemu lebu lebu hai tukuma banu Ate neweba tuku Mendeba tuwa kumira Nalata batutawanya Kakati statement yeyo Ono tajigamba Bahamasi Ajigamba badi abali mkweka rakasa Basindikira message. Basindikira message. Nto wae. Muche kalaka saba na umukaka boba mazo kufa. Nabano. Betusigaza abalamu. Onusengatu tawanya. Onusengatu mani. Na oba genda. Kati yawa gaba mwogere mwa mani. Mukusindikiri za musajja wa mwe. Kibayambo kuta okununulaba no. Okununulaba no. Chufana na kukambi umura wanga basi mbede. Kupanga ye goro ya onoje ya waba ntunti nonya bachi Bahamasi. Kati uwa nonya Bahamasi. Kati abantu wakukamba sizi nga faya. Chitegeza. Sizi faya etegeza achi. Etegeza. Hamasi tukiriza. First of all, obo kiriza Hamasi ya amani. Echoku obo recognizing the Hamasi. Oshitegeera? Ekyokusatu ogenda kulekera Hamas Gaza. Ate ngo jimulekera utya? Eh? Ujimulekera utya? Ani kati ate wonateesa naye conditions eziriwo wai yamuke kitundu kyaffe. Bwe tubeera mu nteeseganya. Kitegeeza nti ebimu ku birubirwa bya Netanyahu biyinza obutatuukirira. Biyinza obutatuukirira. Yatugamba. Kubanga abantu boyagala osaanyeewo. Ate bw'otudde nabo ku mmeeza. Bw'otudde nabo ku mmeeza. Kati bakunyize. Bakutadde ku kiki? Ku kisenge. Nti kaakati olina obafukaamirira. Kubanga bakugaliddewo ekonomi. Kiraba. Oba okitegeera? Bakugaliddewo ki? Ekonomi bajigadde ate ogenda bakola ki sibe bajigadde in totality naye beba conditioning abantu bo okutuuka kwekyo okutuuka kukugalirawo ekonomi oshitegeera kati weba kugalira ekonomi kyeki bakiddako ogenda kukola ki ogenda kugonda nefidefian korido kari njitadde ono cha kugamba already kati ba ku positioning zemu da opposition monda munsi yo kuri bize Tel Aviv garanti agamba fidefian korido tata tujite tulime kulemera ko lutalo kulwangaza tulimira ku biki bino oshegera already economy ya Israel ba analyst abasinga obungi nawo bagamba Israel we wangaza olutalo luno ebanga eddala dia mwaka mulamba nga bakyali mu lutalo lwa Gaza lwe bali mukati Israel egenda kugwa Senga tayo yule mwaka nga mulamba. Omwaka nga mulamba? Israel yali kutaka. Afa wetu ya Amerika. Abo bana baffe. Kachanta awo. Putin wa kugambira. Ntichi. Kanko jireyo statement ya Putin. Vladimir. Vladimir Putin. Omanyibi nebi tukenda bio gigira ngaga with evidence. Vladimir Putin na kugamba aja. Putini, there is no what help the Palestinians except by fighting those behind the conflict. And we are fighting them in Ukraine. Asokolike, katukademu wama abatu gobelida. Putini agamba,
There is no what help the Palestinians except by fighting those behind those the conflict. Behind the conflict. And we are fighting them in Ukraine. Kati soko kataputi domurabi wange. Kati anto ombuziza nti mwamerika we muchi? We muri. We muri. We tuli. Temugenda kukiriza Israeli kona chi? Yadoku okulira kugamba okunyigirizwa mbi mfuna. Very good. Sente tulina. Very good tujajiwa. Kati ya Putin na kugamba. Nti mubayange ba Palestine nzasinga. Tetulina angeri yonna ya kugamba angeri yonna ya Palestine. Tetugena kwata ya kuansa genda biwani. Okuyamba ba Filisuti. Okuyamba ba Filisuti. Nedda. Wabula tuina baya mbanga tuwanisaba bali emabega worutaro olubabonya abonya and we are fighting them in Ukraine era tuli mbakuba e Ukraine ye Ukraine kati chiriratinge wano kati njagala omuntu wangona tulaba afune statement ya Putin yes ojuke wena kugamba nti echonna echigenda maso mu Gaza oba mu Palestine kati walu ya ngano jita Israeli occupied Palestine kati chechigenda kukakana okujako nga escalation ya ina kusoka wa eri mubulaya kubanga banoba ya ajuja nema ajuja supply evawa eva mubulaya I have evidence that is a bit reliable. Tankuraga mawanga aga supplying abaruwanyi mu Israeli okuba Gaza. Gebampa de wono. They come from all corners of the globe to commit genocide in Gaza. The Israeli army reveals the number and the nationalities of soldiers fighting in Gaza. Gano majiga Israeli. Majiga Israeli. Enkumi satu mulu nana mubana kuvabu Faransa. Mpunida. Enkumi satu mchi kumi anamba biri kuvabu Ungereza. Kuvabu Ungereza. Enkumi biri mubitano mchi nana mubana kuvabu Amerika. Kuvabu Amerika. Enkumi biri mu atano mu omu kuva German. Va German. Lukumi mu rusanvu makumi abiri kuva India. Lukumi mu rukaga atano basatu Italy. Baba Italy. Lukumi bitano mu chinana Ethiopia. Lukumi mu bina nkaga mu babiri South Sudan. Lukumi mu chikumi atano munana Poland na Ukraine. Okay, Poland wamu neba na Ukraine. Ababundira Poland. Very good for refugees. Then Rwanda anamba tano bava El Salvador. Lunana mukumi okuva e Honduras. Bina mukumi na mukaga bava mu Argentina. Argentina. Bisatu nsanvu mwenda bava Canada. Chikumi kumi na bana okuva mu mambuka ga Iraka. Then nsanvu mbana okuva e Thailand. Kakati. Kati so tujeo kana ka Iraka. Ka Iraka. Soke tukajeo. Ahi baka manye. Chijia kakati. There is tuwa government baya ajuja nema ajuja. Webali bava jebaba sivida. As the 13th tribe. Identifying angachi. Ngaba yudaya. Nga Jews. Baya ukanamu ebika mukaga. Baya ajuja nji? Nema ajuja. Na yemu wikebi wa mukaga. Bitano. Biebi agenda mu Europe. Echimu chocha kila nechija wano mutake Northern Iraq beba Kurd Iraq kankongereze kone kano abantu wafu mchimanyenti waluoka wefube banabayaye wama loko tondo Islamic State ezuganyamu wanga gobu siram yes baina chigenu na katiba cha kirina echo kutonda Kurdistan. Kurdistan nga gwange lyetongodde betumanya abakurdi nga bali mu Syria bali mu Iraq mu part of Iran ne mu gwanga lya Turkey kati bebera abakoragana ne America ne mu Syria
okuprotectinga bases za America nga babba mafuta. Yes. Bebo abakolagana ne America mambuka ga Iraq ko gamat bagwa murave ye yensoso. Era ne bimu kubitundu mu Iran ne mugwanga lya Iraq abayuzirayire bano beyambisa bakuru dibano ngaba informers mu mbere eyo. Very good. Kati bo ulira nti bana ba Iraq abava mambuka totandika kwewunya nti ate Iraq obategedde abaliyo abakuru. Kakati nze nchukujide ku historical level, Mr. Kaluli na kongera kochi, current level. Na ye, beba crude. Kati, ono cha kugamba nti, gano mawanga machi, mawanga magate. Kati ye puti ncha kugamba, nti wensara ko gana mawanga. Nenga kuba effectively. Eri mu Ukraine, because barwana nabo. This is the risk jakorachi. Jarwana nawe. Kati wagakuba effectively eri mu Ukraine. Abata asizaki. Eno mfilisuti. Abata asizaki mfilisuti. Nti supply zibate ziri yo mu personnel. Supply mu sente. Already Europe eri mu kwavuwala. Nechi nisho neunyiza. Mekwano jafe bano bino bitogira ababigubirira. Yes. Gaza nga Gaza, it is a besieged enclave. Yes. Chitundu chasali wako kurukaru kumazi nemu buengura. Yes. Nti omuhama staina waita kufuna supplies. Okuva ebuna ira. Bwabazi funa angawe chitebelezi wanti okuva komonda mugwangiri ya Misiri. Nebaita mutano zimeibia ziri eyo chisoboka. Yes. Na yetu nulida amanyi gomu Hamas. Nga afafaga na chibaita mawanga amagate. Yes. Russia angabo ni mkufafaga na coalition. Coalition nene. Eri ekuruski newala. Tunuri do muhamasi wafafaga na such a coalition. Such a coalition. It is too unfair. And na yetu achi nyonyola. Ntichino chini mu spirituality mumuchira wangachi. Mumuchira bila kumasu. Chuvala bate muswa kuchinyo nyora. Allah twasoma aya wano zijukira bulungi what programs is as okay twasoma aya Allah nga agamba we mubate musobola kukuma nabbi wange njakola kumwekumira nja kumwekumira oshigira in fact twali togera ku rolo yaba warabu if you can't come to the help of my people I will come to the help of them Allah binabi asoborera ndaba mu mukono gwa Mungu kubanga we such a mighty army a coalition nge mazo kutondebwao very good eje facing abantu bano abana kwa bazibu naye abana kwa bazibu ne basigalanga bacha sobolo ku withstanding such a force emyezi ndaba nga mu mukono gwa Mungu emyezi 10 ne baba fukamiza kubanga nabo tunulira nambe yo mpaka katono nyo katukole kibale kya mangu ebufaransa 1308 bongereze 1312 nambabiri abasolo gamanti au kasambu amerika 1285 mu kinana mubana germany 1205 mu abugumuru 10 india 1107 itel 1108 bano bali nyanga emitwale 28 naye twebuza hamase ina majege nkanachi orutalo olwebbali bwezijukira omuwendo gw'abalwanyi nabbi be yalina very good yalina abalwanyi lwenda right lwenda wakati w'olwenda n'olukumi nga bali balina enkumi ezi enkumi zaali satu bali betwogerako abalina enkumi satu it was a standing army nga jordi baalizimba weriri yes nabbi ababe so yayitanga bise bubakari tufuneyo abaana obola basobola okutuyamba bali bakasengu kugenda e Madina tebanna bana kozimba kimara bakagikola ki bakaje stabulinga down the road kati otunulira omuwendo gwabo olwenda tulukumi lufe singa already jedi lulwe train barwanyeko by inexperience neri neri nabiria sobolo kuwangula chetugama ati mwalimu mukono gwa Mungu chetuletani wano ne tugambe ebintu bino byandiba mu mukono gwa Mungu Allah wanguza abwa bali ku righteous end ushitegit chovola ba waliwe yangambi nti Najib mwe mulinda retaliation ya Iran
Mwemulo uza Irani yegenda situle mizinga. No. Luri echa situ za Irani ye mizinga luri. This is just a thought and tewali alishua kuchetuwa ugera. But tugazi yachi, bongo bwa abantu. Kubala ganti, okutambulira ku righteous end. China chau kana kuntegera zaffe oshegera echas tuza irani emizinga ruri kubanga ensi yonna yakiraba nga Israel ya situra michi mizinga ne kuba embassy nawe walio you know ji answeringa in a similar way kuruno Israel yatagetinze muntu ngo muntu kati go wokora retaliation no jayo missiles oba unfair bakubuza kati bali bosaba oba tidde ki oria yakutagetingide muntu kati gwe chokoze dala chibade proportionate dala proportionate proportionality ino kubao mu revenge. Those are the laws of revenge. Mudin. Proportionality. An eye for an eye. Oshogedde. Kati oli agamba nti Irani bino biyetegeka. Tiyetegeka kulumba. Yetegeka ya repercussion ya target gwenonya. Erabika enonya muntu. Enayo gwenonya. Emukwe. Kati wano betegeka nti watuna amaru mukba. Nabo ne bagala okuzza omuliro. Kaba batusange nga tuli well prepared. So tuyinza okuba nti obudde buno. Tuli wano twogera. Naye nga banyugunya ba Irani. Bo bali mu lugendo balina gwe banoonya. Balina gwe bakola ki? Bakutte akatoki bamunoonya ali ludda we. Omusajja atakyava mu ttano. Yawanga ali ravai, n'alingiza, n'abugumabuguma ku njuba. Naddayo. Abayo kusanga bbiri kufuna ku vitamini D. N'amala naddayo mu andaki. Embeera gye tuli mu nzigo. Allah. Oshigira tenyogera kufuna. Kati chewana bi Hizbullah ekora. Hizbullah it was clear barumbi sachi mizinga. Ne bakuba motoka ne kola tu damage yaliwo eyabantu abuchi babulijjo. Nabo ne bagamba okay. Atejo Hizbullah yayisa da order. Etia ne bagamba ife. We muna chonna che mtu kola ko. Tetuna limit ku retaliation. Soko simbe wakati tumara okuteeka ekitiibwa mu bannaffe ba Al-Shifa tuina mukadde wa Fawu Seka Khalifan Seka Saad Khalifan yakulembeddemu sikwadi ne bagamba nti owaye eno program twetaaga okubanga tujjanja baba bagiraba saako n'abantu baabwe Al-Shifa batujjanjabira wa Al-Shifa bali awo ku park empya wobo oyingidde mu paaka kugundi ku stadium yeruweru okingoiti deno ku Makai Road ngo yingide mu park anti wali mu park munda anti wali wayingiranga itideri ewali nga katimba afika tuyingirire eno ku Makai Road oyingire mu park Makai Road yingira mu park nonya stage yeruweru awo ogenda kubanga oyingira mu kizimba omunda ba Al-Shifa jabbo bakola ki bobo kyali no ku Makai Road Al-Shifa bali opposite petrol station. Si petrol station. Kali waro fuel station bajita petrol. Very good. Petrol. Eri oluvanyuma lw'ekizimbe kyaliko. Bamuzata. Za bamuzata and others. Wali Seka Khalifan. Wali Seka Khalifan. Alhamdulillah. Ne ba Al-Shifa. Banange yenna yagala enamba ya Seka Khalifan. Tonaba wa namba. Abantu banaba kutegera agenda kubajjanja baki. Wamaze kamba tegeze mbutongole. Gwe awangadde n'obulwadde gamba nga ulcers. Kituufu. Ulcers ng'oli mukakafu zikulumidde emyaka n'ebisiibo.
atodda mukubona abona todda mukukaba seka yangamba ya, ye aina okola ibada eyabantu okusiba nti alusa yadde zikunyola mu ngeri yonna ne zikulemesa okusiba yadde kiki dozi jakuwa eriji baita kaliba ero genda kuona kibaita aluse mu ngeri takirizika taziraba ko togenda kudda mukubango obona abona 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 ni alusa ebyo simanya ko fuluma musayi agenda kola ko burungi burungi nyo abali no burwadde bwa sukali abwe ulira bo tugenda ku kisenge ebyo bintu byebyo acha kati zai atige maka kati agala walwo singa maka alhamdulillah siya wamma bo tugenda ku kisenge ako kama kase ya ngamba ya gamba ono ya mwana biri serious nebo ono bo funye walwo amawanga ge yayogira munga maka gaba kase nembo baka nebo ono bo funye tomutia jangu nkulungi ukanike oja kumpulirira atenge bintu beba wana wana abo aje kutuka nayo kuti abagana nenga tamanyi tinze nkulunze ebintu yaseka banange biri halal Bili halali, wobo inamwa majini aga kutawanya. Majini. Yes, challenge ya majini. Nsi edo gate kati ya zivu wade. Edo gotuli tambuli damu, mumakaga fe, jetu kolera, mkubo, binji, tomanya wajobiyora. Na ye mbera yona jofu neyo, nga toji tegera burunji, ebirote bikumara mwesubi, abana basulabo naba ugana buga nyingambwa, atugende wa mukadde ofisi ya kalifani. Yoyo, chokula chilina burunji. Nyo, nyo, atuwe namba yose mgoji rina. Namba ya mas, namba yose mwesika kalifani. Owa Baal Shifa. Baal Shifa. Baal Shifa nacho organic. Nacho organic. It is 0. 0703. 31. 62. 12. Tujidemu. Eyo ya Airtel. Tujidemu. 0703. 0 musambu 07. 31. Satu emu. 62. Mokaga biri. 12. Kumi na biri. Tuwete MTN. MTN egamba nchiri 0771. 0 musambu musambu emu. 85. Monana tano. 24. Biri nya. 12. Kumi na biri. Abaja kubanga Baal Shifa Nacho Organic. Mbwe mtumba funabunonji. Yes. Bawadaba febalindo oza. Batu sikirebi ntwe birunji okuzama. Alhamdulillah. Wala muganda wa fomu wali Japan. Bamuita yes, Abdul Karimu Kavuma. Yes, yomuku basaji abaso kende dalukora order. Hey, wow. Naganti kalule. Bagambe nze oda njagala bweti ne bweti ne bweti ne bweti yatumize bitete bwanno ngabiwera nagamba bwebi gwa karule yampade sente yanga ngobo bitwala lazim tedde kusimunanga mati mu bintu alire ekabuwa insha Allah taala era subira abana bana atiro kumaliriza packaging iyo na bagenda kubikora ko insha Allah che tubasaba mikwano ja femwe na okusoma kwa abana kuddamu faba mutuli bazadde weekend yero nga munana wonanga musanfu tubaza kusomero yes. So tubawo bana bo space kubanga orders bayine ziwera basobola kuteka teka no lecho dadiza fezo omwana wadde kusomero nga nayiro akiri ya joga yes. Namba yisimu soko jibasomere eiyo eyange kubanga ono yali nyo wakati mu nsonga ya abana bano alhamdulillah nze ndi coordinator na ya atono nsaba Allah kirize enamba ya face eyange yesimu na darango wa oda ya daddies by by Hafi eri 0755 0755 82 munana 2 43 nyasatu 87 munana musanvu kale yes. Neno tugenda jibatera ka ujono bolaba yes. Osobola kubanga oyogira na abana bano yes. Neza weze nyini ziri kwezili oku basi katuzibatereko akati sebo tuwetu ali mu nsonga za basajja aba Yudaya aba Yudaya tulabye coalition eyatondebwa okulwanyisa Hamas ono okutobwana okutobwana masinzizo bichi bichi anabadde tunuli kintu eki wachogeddeke eri twatandikedde ne tulaba ebitundu bya mambuka ga Israeli nga abayisiraeli beta midoro talerwa gafe tubikoye manyi nene ngamba mubikoye temunaba kuulira bibogola nnyo mukyawulira bya Hezbollah tebyolulumu nene tunuli omuntu ono ali Gaza lero tamanyo babu zibya tamanyo babu kesa tamanyo obalia kati nno waluwe yangambye nti temuina kukowa kulaba bifanani bye Gaza ya dolomu byesitaza kubanga echo tebyesitaza byesisiwaza byesisiwaza echo chebagala okola kutya
reverse psychology owebyentalo oli wajja nakutira abantu kati otuka akaseera ngoli complacent nga okoyo okola ki okubiraba kati nozikiza kati wozikiza they want to do the ethnic cleansing in silence kati kwe kukuwa maximum brutality so that okola ki ozikiza obonte gashinga Echino tuwa tuchira nembitundi bi usti banka. Very good. Mbitundi bi ya jenini. Very good. Baba deba kola genocide silently. Silently. Kati abana ibafu deyoku la. Ngati tukutusewo na banafe aba Hamas. But echa nseseza muko. Wachimanyi nti Hezbollah ya rumba. Ya rumba Israeli. Iba denge rumba. Baru mane bakubira dala. Uri bitwa yugira ko wa. Ee, ni balumbe metula ne balumba simanya meroni ne balumba. Abakuru bawulira yakanyuko. Tuhali wachi amani. Na uri abuli zima teka gibali etao. Okupo atanga okute video eraga bibatukoze wano. Ndocho wanyi te usajia. Buina nawo uncertainty nene. Kurutaro. Ochimanyi chabadda domi na majigo okutaka yale kulide. Wow. Wallahi yale kulide. Aga Israeli? Aga Israeli. Ogangambide ku set. Wallahi yale kulide. Yagambye nti bino neje bitutwala. Sagala in future in Satan ndiko kulifaanika ku bantu nga nze. Agama nsabo ku lokume kitibwa kyange ne family mwenva. Mufune kamando omulala. Nkitadde. Biswazam. Wetu wale tutani kutuwa magami kwa zari? Chiswaro. Chiswaro. Chichi? Kakati, ojukila we nakugamba, nga tumaliza. Nakugamba anti, chita bika, aba warabu, na mawanga gobu siramu. Okweso nyugwa ensongenu nebajidamu kebari. Chino chibari babara. Chirua. Enchimeri nyomuti. Ye wanike fenetu jirabi. Ye wanike ye. Fenetu kuna mide kwetu. Ensiyo neji kudeshi. Kate gendo kufaye yongerile zi nzenti. Hey. Bandaba. Naswara swara da nga tosobola kuziza ki image yo that is what effectively eyo ye biggest win ya conflict yenu kulabisa effectively nanti zwali bisikiriza okulabisa anti kwaje ko mu 71 okulabisa okutajja ko mu 7 ate sikwe kuli bana abasajja njagala nkulage at least balimba na yenga bafunye public opinion yes at least bakola ki balimba nenga bafunye public opinion yes nga bagenda okukola ebintu bya kubanga baganye okukola ebintu nga bagamati we are the savior of humanity fetuze kuyamba you know aya Quran you know bagamba tuze kutereza kumbe balese bononefu kati that's what they say chovola babushi atugamba fe intelligence ya fe tugamba Saddam aina nyukia na weapon of mass destruction kati oba mwaba ayara aichi international atomic energy agency oba mumwari de tetuina tab you are either with us or with them musaleo bone bagenda Tony Blair na amkolachi na mwegatako msululu moja
naye nga yali amaze okufuna public opinion yes ey'Abamerika yali ya bulimba oshegedde kakati the public opinion yes eya Isirayiri yegenze esanguka okubeera nga abantu bo this is a big statement abayisirayiri ne bagamba tugalewo ekonome bino tubikoye tubikoye tugalewo ki ekonome obeera oli bubi Yesu lwali tugenda kusuka wano olunaku olwaleero okujjako basimu okubanga mutuwadde obudde ajijamirusu yakutumidde nabaddeko naye ku lukomo lw'essimu nambulya byambuliraawo n'enteekateeka ze baali bakola okuba nti bamuteeka ku lukala lwe balowoozaako okufuuka abakulu b'ekika ekyemmamba nagenza omuwamu kayintabyawo katono nnyo nga nabitegeera agenda kuwira ekika kyemmamba ekyessaza ly'erandani aji weraba saagala kusukaka Paulo Ntale nawe ibyo bimanyi ekikacho nzeri n'okukikusunsulira kasi ono olunya school fees akanene akanene nakategedde wakategedde akanene watagedde akanene nkamanyi mubere bulungi mweraba